sirabanga yo nsi nyangu nyo yakutambulanga Netherlands. Banage ba agent babalimbira bwerere bine byantu byangu nyo ogena no byekolera ku simu. Bwogenda ku embassy ku website ya embassy ya Netherlands egamba official website egamba inti oyina okubeera ne enough funds bo bakiyita bata enough funds oba sufficient funds bwe kubeera ne euro 5 mu 5 ze sente ze Uganda ng'emitwalo 23 24 ekibasookera ddala okwagala ekyokubiri oyina okuba ng'ezzoogenda okusipendinga ebbanga lyonaamalayo sente ze bakwetagisa okuya ku bank account oyina okuba nga buli kanaku ospendinga euro 5 mu 5 sijja emitwalo nga 2 mu 2 oba 2 mu 3 eze Uganda. So buli kanaku ebbanka lyonaamalayo lyonna oyina okusipendinga sente ezo katomanyidde wa sente ze beetaaga okumanya nti oyina proof of funds. So bw'oba ogenda ku magenda yo wiiki namba kwata egyo emitwalo 2 mu 2 euro 5 mu 5 ozitayimuzingemu wiiki namba. Kwata ezo euro 5 mu 5 ozitayimuzingemu emyezi 2. Kwata ezo euro 5 mu 5 ozitayimuzingemu emirundi 4. Okitegeera oba emirundi 5 oba 6 kisinzira ebbanga lyoyagala okumalayo oba 8 emyezi okitayipingamu n'emyezi nti emyezi 9 emyezi 12 gw'otayipingamu emyezi gyo awo ogenda funa sente za bank statement. Empapula eza Netherlands nyangu nnyo zakola we kasitobola osobola okuprovinga nti osobola okusipendinga ng'osobola okuprovinga nti osobola okusipendinga euro 5 mu 5 buli kanaku gy'emitwalo nga 2 mu 3 oba 2 mu 2 bwe zityo bw'oba osobola ozisipendinga ng'osobola ozaprovinga nti osobola ozisipendinga bagenda kuwa visa documents ze beetaaga aba Netherlands beetaaga passport yo ebulayo emyezi mukaaga kitegeeza passport yo ebala ya myaka 10 oyina okuleeta passport nga at least tebulayo myezi mukaaga egende expiring beetaaga travel insurance yo ogiba gyetaaga obeere ne travel insurance osobola okugenda wa agent n'ogigula bano betuyitako ba tourist agent si bano ba agent aba bajulize mapula olaba tourist agents abalina company registered so osobola okugula travel insurance ya euro nga 5 mu 5 nengegena covering 30 okitegeera n'owandika ne trip yogenda okuta nti olupapula lwange ngenda kugenda Netherlands ngenda mu kibuga Holland era ngenda kukola went we can stop proving bo kyebaagala abe Netherlands oprovinge nti osobola okusipendinga euro 5 mu 5 kati oli wabadde akugamba okole bank statement ya bukadde 10 oba tugeze oli akugambye njagala obeere ne bank statement enalaga nga olinako obukadde 4 waliwo atabulina waliwo asobola emitwalo 2 waliwo asobola emitwalo 4 waliwo asobola emitwalo 5 naye tekitegeeza edda wabangayo omusajja ewaffe oba yali muvubuka omuvubuka oyo yali ku kyalo ng'atunda mata naye abaana b'abagagga tebasobola kukwatako bagenda mu America naye buli omu yeegombanga nnyo oli omuvubuka ti omuvubuka oyo yatundanga amata lumu yagamba nze ndi mu America era ekiroto kyo kyali kya bumerika kati lumu n'agenda n'awaayo n'agenda ku embassy n'applyinga visa naye ng'omuvubuka oli talina sente z'alina alina obusente butono naye ate kikumi sente visa ye yayitamu ne bamuwa n'akwata ekkubo n'atambula era abantu badda ku kyalo ne bagamba naye bannange ono omuvubuka yagenza atya batulimba si bituufu akitegeera oyino tafuna sente n'atunda amata ag'ekikumi ag'ebitaano yakoze atya tekisoboka bannange ka mbabuulire buli kintu kisoboka kasita okiteekako omutima era n'ogamba nti njagala kisoboke kijja kusoboka wegenda ku website ya Netherlands olabe euro 5 mu 5 buli lunaku kati kyongamba tosobola mitwalo 2 oba 2 mu 3 kuzisobola tosobola kufuna mitwalo 2 mu 2 oba 2 mu 3 okwata ekkubo okuteeka ku bank statement buli mwezi teeka mitwalo 2 mu 3 buli mwezi oteeka emwaka gugenda okuggwako ng'oli mu million 2 mu 5 get submitting a bank statement olabe wotafuna visa ekutwala Netherlands ate gwe atamanyi Netherlands eri Europe so gwe simanyi kyemuliko bannange ensi esinga obwangu okufunamu ensi esinga obwangu okufunamu obutuuze era okufuna empapula zaayo musibe bulungi neyasa neyanzeege bambi likinga vidiyo eno sharinga vidiyo eno
jitambuze ngayo mwatambuze zeli ya Luxembourg neno mujitambuze banaye mujitambuze yanzizanyo yazeke sibabulonji